Over the weekend, nakutu sako story yaba police officers babiri abati wa mu district ya Kibuga. Nakugamba nti ba police officers babiri balumbiddwa abazigu ni babata oluvanyuma ne mundu zaabwe ne bagenda nazo. Wabula esawa zino ebitongole bya security bavudde ne batuka kasanti emundu ezatwalibwa oluvanyuma lw'okutibwa kwa ba police officers bamaze kuzirecoveringa bazizudde era waliwo ba suspect bebakute kusonga eyo. Eyo kutibwa kwa ba police officers wali eri mu district ya Kibuga. Waliwo ba suspect bebakute basobola okubanga banyonyola kusonga eyo oba balina kye bamanyi kukutibwa kwa ba police officers wali eri mu bitundu bya Kibuga. Fred yananga agamba nti ba police officers mu bbanga lya myezi ena mukaaga bebakatibwa mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ne mundu zaabwe ne zitwalibwa abazigu ababa balumbye. Era agamba nti esawa zino bamaze okukizuula nti obulumbaganyi obuze butukawo ku ba police officers oba ku ba security officers obuze butukawo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bamaze okukizuula nti obulumbaganyi obwo bwekuusa kusonga za politics. Oye Fred Enanga. Wabula ab'ekibiina ekya National Unity Platform bagamba nti Fred Enanga okwogera bino bagala kubateekako omusango nti bamanyi kulumbaganyi obuze butukawo ku ba police officers ab'enjawulo. Ngabo kimanyi sawa zino embiranye eri wakati w'ekibiina ekya National Unity Platform ne government eri mu buyinza. Ekibiina ekya National Unity Platform esawa zino kye kibiina ekisinga amaanyi mu ggwanga erya Uganda mu opposition. Era Robert Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine ye mukulembeze w'ekibiina kino ekya NUP oba ekya People Power. Wabula omwogezi wa polisi agamba nti bakizudde nti okutibwa kwa police officers kwekuusa kusonga za politics. So kiba kitegeeza nti bwabayo gede kwekuusa kusonga za politics kiba kitegeeza nti ab'ekibiina ekya NUP oba aba opposition mu ggwanga erya Uganda bamanyi kukigenda mu maaso, bamanyi esonga lwaki ba police officers baze batibwa mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. So far embeera y'obwekyo bwe kyali mu ggwanga lyaffe erya Uganda, bannayuganda beebuuza ki ekigenda mu maaso, bannayuganda beebuuza ba police officers bazi batibwa mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo nga bali ku duty. Kati bannayuganda beebuuza ki ekigenda mu maaso, bannayuganda era bali ku bunkenke bw'amaanyi babuuza government ekigenda mu maaso. Ne Fred Enanga yavudde n'asuubiza bannayuganda n'agamba nti bagenda kukola ekisoboka okulaba nti balwanyisa obulumbaganyi obutuukawo ku ba police officers, bagenda kubuyimiriza era abali emabega waakyo bagenda kukwatibwa. Era esawa zino nkugambye nti esawa zino ekiriwo ebitongole bya security bamaze kurecoveringa emundu ezatwalibwa oluvannyuma lw'okutibwa kwa ba police officers babiri wali eri mu district ya Kibuga era waliwo ba suspect bakute kusonga eyo eyokutibwa kwa ba police officers basobola okubanga banyonyola oba bagimanyiiko. Naye tukyaliwo okulaba nti tukutusako updates wekyolina okukola tuvaako ku The Buzz UG. Nawe atanaba kusubscribinga onyigene kukaddeka notification.